Weewaawo omulungi awuliriza tukwaniriza nate olunaku olwaleero olunaku lulungi ddala lunaku lwakutaano eddakiika ziri 13 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungeezi k'olunaku olwaleero obudde bwe butinga bulijjo puroguramu yaffe eyamukuŋŋaanya ebeera egguse ejjukira nti akadde ka akalulu ka 221 buli lunaku olukya ate keeyongera okubeera nga kagendamu ebbugumu nga bwe twakutegeezaako ate ffe tujja kubeera nga tubaleetera abo abeegwanyiza entebe ezitali zimu babeere nga boogerako nammwe mwe balonzi baabwe musobole okubeera nga ate mwe musalawo oba yes oba no. Flavia Luyiga ge mannya gange okubeera nga nkutambuza mu puroguramu y'olunaku olwaleero. Robert Mutebi ajja kubeera nga neegattako akadde konna ali ku Soul TV ndowooza embeera ogiraba bulungi eri emasanafu wabaddewoko embeera y'akabenje era kaali mu kavalinga essaawa eno ajja kubeera nga akadde konna ate atwegattako naye nga ngenda kubeera nga nkyakutambuza oba oli awo paka wanaatusangira 13 ze zimaze okubeera nga zeegaana essaawa yaffe emu ey'olunaku olwaleero. Olunaku nno olwaleero sirinzekka maze okubeera nga neegattibwako omukyala Honorable to be singa munaabeera nga mukkiriza abeeruye Lubaga South jajjidde omukyala Nassolo eddala ajja kubeera nga alibannyonnyola bulungi naye nga bwe tugenda okubeera nga tutambuza bannalubaga South mubeere nga ate puroguramu eno mugibeerako ddala musobole okuwulira ddala byayogera byebyo ddala byaleese bigenda kubeera nga bibakulaakulanyawo nno kijja kuva gye muli ate musobole okubeera nga mukkiriza okulabika nga ate abakulembera mu kisanja ekijjako. Mukyala Nassolo nsanyuse okulaba nnyabo. Nange munnange weewaawo nsanyuse nnyo okubeera ku radio eno era mu kiseera kino kansooka okwebaza omutandisi wa radio eno Salt FM pasita waffe omulungi era omwagalwa pasita Bujingo sebo tukwebaza okussaawo enkulaakulana eno mu kitundu kyaffe n'okulaakulanya ekitundu kubanga nze ndi muliraano wano ku Kakeeka wano wetuli Kinyana Mpindi bw'okasuka ejjinja werigwa wewali amaka gange mu Kakeeka awo naye tukizudde nti omukulu ono okuva lwe yatandikawo radio eno eyambye nnyo ekitundu kyaffe okukulaakulana era tumwebaza nnyo. Neebaza abawuliriza neebaza bannalubaga South abataze amatu okuwulira omubaka waabwe 2021 biki byengenda okubanjulira ate n'engeri ki gye tugenda okugenda mu maaso. Neebaza Katonda atukuumye ekiseera kyonna kyenzize nga ntambula gye muli bannalubaga South mundaze omukwano mundaze okwagala mundaze nti bulijjo mulinze nze era nange mbasuubiza nti kino ky'ekiseera mutwale omubaka wammwe mu buyinza mutwale omubaka wammwe abaweereze ku luno eddoboozi lya Lubaga South ligenda kusituka mu parliament liwululwe mu nsi yonna. Mwebale nnyo. Tobabuulidde mannyago. Erinnya lyange nze Nassolo Eugenia nina n'erya Ssemwemba omwami wange Livingstone Ssemwemba lyampa era nvudde awo ekakeeka e Lubaga ndi mwana muzaale w'e Buddu. Nsanyuse nnyo okubeera ku radio eno. Mukyala Nassolo omuntu ayinza okubeera eyo ne yeebuuza lwaki weesowoddeyo okubeera nga mukadde kano ojja okwagala okukiikirira banna Lubaga South. Ekyo kirungi nnyo kyombuuzizza. Ekiseera kibaddewo kiwanvu bannalubaga tulinze nnyo obukulembeze obw'ensonga ku luno Lubaga egenda kufuna omukulembeze ekinsowoddeyo eddoboozi lya Lubaga lisituke. Nze nga omutuuze w'e Lubaga tubadde nga tuweereza abantu naye omu bw'agenda ayogera naye talina kyakola ate omulala tayogererako ddala ne tubeera nga ffe tulinganga nti nno tetwasindika babaka mu paaliyamenti tebamanyi kutusakira ebintu ebitukwatako nga bannalubaga bibadde tebikoonwako mu paaliyamenti. Tulina ebizibu ku by'obulamu tulina obuzibu ku byenjigiriza tulina ebbula ly'emirimu mu bavubuka tulina ebbula ly'emirimu abakyala tebafubiddwako entobazi abantu baffe mu bawangaalira tewaliwo nteekateeka mu babaka babanga abaliyo nti bo baliyo ku lwabwe ebiruma bannalubaga South tiwaliwo abyogerako kakati nze kwe kwesowolayo nnyabo nze amanyi ebiruma bannalubaga era nga n'engeri y'okubisakamu mmanyi n'engeri gyenyinza okubibanjamu gavumenti ate nze gye mmanyi obulungi yenja okuweererezaamu egenda kuba yakyagulanyi sentamu kale siwaliwo kuwannanya kwonna bannalubaga nze mutuufu kyenva nzize kubanga mmanyi ebiruma bannalubaga. Weewaawo omuntu ayinza okwebuuza nti omulimu gw'omubaka
kukola ki kubanga omanye ebiruma bannalubaga South gwe omulimu gwo nga gwe ayagala ekifo kino mulimu ki? Nze omuweereza w'abantu b'e Lubaga nina emirimu egy'enjawulo ate n'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Okusookera ddala ng'omubaka wa Parliament ayina kubanga akola ki? Ng'akolera ki abantu be? Omubaka wa Parliament njagala awuliriza antegeere bulungi. Omubaka wa Parliament omulimu gwe ogusooka kwe kulondoola pulogulaamu za gavumenti, okulaba nga ssente z'omuwi w'omusolo tezijajaamizibwa, okulaba ng'atwala ebirowoozo by'ekitundu kye, ebirowoozo ebiruma abantu. Kyemmanyi abantu bagenda kuleeta buloisi birowoozo naye bagenda kukuŋŋaanya ebyo bye beetaaga gavumenti eya wakati ebibakolere. Omubaka akiikirira ekitundu ekyo gwe mulimo gwe okulaba ng'abituusa mu nsonda za gavumenti wonna we zirina okutuuka ne biba nga bikolebwako. Okusingira ddala omubaka alina okuba ng'abaga amateeka agayamba eggwanga, agatanyigiriza bannansi. Ebyo gye gimu ku mirimu gy'omubaka ow'ekitundu kyaba akiikirira kyonna, yegyo emirimu egigenda okunkakatibwako nga nkiise mu Parliament okulaba nga ngituukiriza ekintu kye neetegekedde obulungi ddala. Weewaawo omulungi awuliriza yonna gy'osinziira okubeera ng'otuwuliriza program ya mukuŋŋaanya mu eyeesitukidde ensonga z'akalulu ka 2021 essaawa eno tulina omukyala Nassolo ate ng'azze okulabika ng'akiikirira bannaffe aba Lubaga South. Gye muli kubanga muli kumpi nnyo ffe tumanyi nti muwuliriza ayagala okubeera ng'otwegattako osobola otukubira ku ssimu nnamba 0756513513 oba 0774553513. Gwayagala okusindika SMS oweereza ekibuuzo kyo naawe osobola okikolera ddala ku 0774557513. eya SMS yokka bw'onoogiweereza weerezaako erinnya lyo ne gy'osinzidde oba oliawo n'ekibuuzo kyoyagala okubeera nga omubaka wo ayagala okubeera nga ate akutwala mu Lubaga South kyayisobola okubeera oba ekibaluma nga mmwe. Then ow'amasimu osobola okubeera nga naawe okola ekintu kyekimu beera ng'otukubirako sobola okubeera nga ate twogerezeganyako naawe ewamu n'omubaka wo Honorable to be. Ndowooza sikoze ensobi. Sinsobi n'akamu oyinza okugamba omubaka wa Lubaga South 2021. Weewaawo otubuuliddeko nti ensonga z'omubaka kutuukiriza birowoozo bya bannayuganda oba abantu be bakiikirira. N'otugambako nti ogenda kubeera ng'obakolera ebyamalwaliro ebyobulamu, ogenda kukikola otya kubanga tekiri mu mirimu gyo naye nga bannalubaga bageetaaga? Ensonga eyo nti ŋŋenda kutwala ekirowoozo ekyo mu Parliament era nkiguze babaka bannange nkyanjuleyo bakiwagire bannalubaga tufune eddwaliro gano ga ssemalwaliro agajjanjabirwamu endwadde eza buli kika nga si health centers nga bwe tugirina ey'Ekitebi. Twagala eyo eryo eddwaliro ery'Ekitebi lifuuke rifaro kubanga mu division zonna eza Kampala ezikola Kampala Lubaga yokka yetalina ddwaliro eryo eddene ate nga tulina abantu bangi ne division yaffe nnene ddala ew'emisolo buli kimu ekyetaagisa gyekiri okulaba nga tufuna eddwaliro eryo. Bw'otunulamu division y'e Makindye erina Kiruddu, ey'e Nakawa erina eddwaliro, ey'e Kawempe naye erina. Lwaki Lubaga terina? Kubanga ebadde terina baweereza basobola kutwala kintu ekyo ogwo omulamwa nga tebagulaba. Sigamba nti nze ŋŋenda okuzimba eddwaliro eryo naye gavumenti ya Robert Kyagulanyi olw'okuba nze ŋŋenda kuba omu ku basaale mu buweereza obwo erina okutuwa eddwaliro eryo litutuukeko tubeere n'eddwaliro erya rifaro wano Ekitebi ettaka weeriri n'obusobozi weebuli ne baddira emisolo egifuluma mu Lubaga ku makolero agali e Nalukolongo Nateete nga n'eryange mwolitwalidde tuwa bulungi nnyo emisolo egisobola okuleeta eddwaliro mu kitundu kyaffe. Oyogedde nnyo ku mubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira ekisinde kya People Power ewamu n'ekibiina kya NUP National Unity Platform. Ova luyeyo oba ensonga eyo njagala bannayuganda kino si kya bannalubaga kyokka tutunuulire obusobozi bw'omuntu
tulaba Robert Kyagulanyi bukyalubanga lwa Mmindi nga yalina obusobozi obugenda okuleeta enkyukakyuka mu bitundu byaffe kubanga Lubaga South ebaddewo ekiseera kyonna gavumenti zize zibeerawo naye tiwaliiwo ayina mumuli ogumulisa nga bwe tulaba Kyagulanyi emunyenye yaffe nze Kyagulanyi ye pulezidenti wange 2021 kyova owulira mwogerako kubanga yalaze ti alumirwa bannayuganda ayogera ebiruma bannayuganda ate alina enteekateeka zaabyo okubigonjoola era Robert Kyagulanyi sentamu ssebo gy'oli manya nti olina Nasolo Ujinire Lubaga wano agenda okubanga atambuza ekintu naawe nze obw'amakolero obwa minisita obw'amakolero awo wensibidde kubanga mmanyi bulungi okuteekateeka abantu kubanga nkikoze nga sinabana kutuuka mu paliyamenti okutandikawo amakolero amatonotono nenga kwasa abavubuka ne tutambuza emirimu mu Lubaga South ebbula ly'emirimu neribula neribanga eyo tuligonjodde abavubuka kati balina we beekutte balina kye bagoberera nga batunuulidde n'emuvubuka munnaabwe Kyagulanyi Ssentamu n'omuweereza omulungi Nasolo Ujinnya 2021. Weewaawo omulungi awuliriza tukwaniriza nate olunaku olwaleero olunaku lulungi ddala lunaku lwakutaano eddakiika ziri 13 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungeezi k'olunaku olwaleero obudde bwe butinga bulijjo puroguramu yaffe eyamukuŋŋaanya ebeera egguse jjukira nti akadde ka akalulu ka 2021 buli lunaku olukya ate keeyongera okubeera nga kagendamu ebbugumu nga bwe twakutegeezaako ate ffe tujja kubeera nga tubaleetera abo abeegwanyiza entebe ezitali zimu babeere nga boogerako nammwe mwe balonzi baabwe musobole okubeera nga ate mwe musalawo oba yes oba no. Flavia Luyiga gemanya gange okubeera nga nkutambuza mu programu y'olunaku olwaleero. Robert Mutebi ajja kubeera nga neegattako akadde konna ali ku Soul TV ndowooza embeera ogiraba bulungi eri emasanafu wabaddewoko embeera y'akabenje era kaali mu kavalinga essaawa eno ajja kubeera nga akadde konna ate atwegattako naye nga ngenda kubeera nga nkyakutambuza oba oli awo paka wanaatusangira 13 ze zimaze okubeera nga zeegaana essaawa yaffe emu ey'olunaku olwaleero. Olunaku nno olwaleero sirinzekka maze okubeera nga negattibwako omukyala Honorable to be singa munabeera nga mukkiriza abeeruye Lubaga South jajjidde omukyala Nasolo eddala ajja kubeera nga alibannyonnyola bulungi naye nga bwe tugenda okubeera nga tutambuza bannalubaga South mubeere nga ate programu eno mugibeerako ddala musobole okuwulira ddala byayogera byebyo ddala byaleese bigenda kubeera nga bibakulaakulanyawo nno kijja kuva gye muli ate musobole okubeera nga mukkiriza okulabika nga ate abakulembera mu kisanja ekijjako. Mukyala Nasolo nsanyuse okulaba nnyabo. Nange munnange weewaawo nsanyuse nnyo okubeera ku radio eno era mu kiseera kino kansooka okwebaza omutandisi wa radio eno Salt FM pasita waffe omulungi era omwagalwa pasita Bujingo sebo tukwebaza okussaawo enkulaakulana eno mu kitundu kyaffe n'okulaakulanya ekitundu kubanga nze ndi muliraano wano ku Kakeeka wano wetuli Kinyana Mpindi bw'okasuka ejjinja werigwa ewali amaka gange mu Kakeeka awo naye tukizudde nti omukulu ono okuva lwe yatandikawo radio eno eyambye nnyo ekitundu kyaffe okukulaakulana era tumwebaza nnyo. Neebaza abawuliriza neebaza bannalubaga South abataze amatu okuwulira omubaka waabwe 2021 biki byengenda okubanjulira ate n'engeri ki gye tugenda okugenda mu maaso. Neebaza Katonda atukuumye ekiseera kyonna kyenzize nga ntambula gye muli bannalubaga South mundaze omukwano mundaze okwagala mundaze nti bulijjo mulinze nze era nange mbasuubiza nti kino kyekiseera mutwale omubaka wammwe mu buyinza mutwale omubaka wammwe abaweereze ku luno eddoboozi lya Lubaga South ligenda kusituka mu paliyamenti liwululwe mu nsi yonna. Mwebale nnyo. Etobabuulidde mannyago. Erinnya lyange nze Nasolo Ujinnya nina n'erya Ssemwemba omwami wange Livingstone Ssemwemba lyampa era nvudde awo ekakeeka e Lubaga ndi mwana muzaale w'ebuddu nsanyuse nnyo okubeera ku radio eno. Mukyala Nasolo omuntu ayinza okubeera eyo ne yeebuuza lwaki weesowoddeyo okubeera nga mukadde kano ojja okwagala okukiikirira banna Lubaga South. Ekyo kirungi nnyo kyombuuzizza. Ekiseera kibaddewo kiwanvu bannalubaga tulinze nnyo obukulembeze obw'ensonga ku luno Lubaga
egenda kufuna omukulembeze ekinsoboddeyo eddoboozi lya Lubaga lisituke. Nze nga omutuuze w'e Lubaga tubadde nga tuliweereza abantu naye omu bw'agenda ayogera naye talina kyakola ate omulala tayogererako ddala ne tubeera nga ffe tulinganga nti nno tetwasindika babaka mu paaliyamenti tebamanyi kutusakira ebintu ebitukwatako nga bannalubaga bibadde tebikoonwako mu paaliyamenti. Tulina ebizibu ku byobulamu, tulina obuzibu ku byenjigiriza, tulina ebbula ly'emirimu mu bavubuka, tulina ebbula ly'emirimu abakyala tebafubiddwako, entobazi abantu baffe mu bawangaalira tewaliwo nteekateeka mu babaka babanga abaliyo nti bo baliyo ku lwabwe ebiruma bannalubaga south tiwaliwo abyogerako kakati nze kwe kwesowolayo nnyabo nze amanyi ebiruma bannalubaga era nga n'engeri y'okubisakamu mmanyi n'engeri gyenyinza okubibanjamu gavumenti ate nze gye mmanyi obulungi gye nja okuweererezaamu egenda kuba yakyagulanyi sentamu kale siwaliwo kuwannanya kwonna bannalubaga nze mutuufu kyenva nzize kubanga manyi ebiruma bannalubaga. Weewaawo omuntu ayinza okwebuuza nti omulimu gw'omubaka kukola ki kubanga omanyi ebiruma bannalubaga south gwe omulimu gwo nga gwe ayagala ekifo kino mulimu ki? Nze omuweereza w'abantu b'e Lubaga nina emirimu egy'enjawulo ate n'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Okusookera ddala omubaka wa paaliyamenti ayina kubanga akola ki ng'akolera ki abantu be? Omubaka wa paaliyamenti njagala awuliriza antegeere bulungi. Omubaka wa paaliyamenti omulimu gwe ogusooka kwe kulondoola pulogulaamu za gavumenti okulaba nga ssente z'omuwi w'omusolo tezijajaamizibwa, okulaba ng'atwala ebirowoozo by'ekitundu kye, ebirowoozo ebiruma abantu. Kyemmanyi abantu bagenda kuleeta buloisi birowoozo naye bagenda kukuŋŋaanya ebyo bye beetaaga gavumenti eya wakati ebibakolere. Omubaka akiikirira ekitundu ekyo gwe mulimo gwe okulaba ng'abituusa mu nsonda za gavumenti wonna we zirina okutuuka ne biba nga bikolebwako. Okusingira ddala omubaka alina okuba ng'abaga amateeka agayamba eggwanga agatanyigiriza bannansi. Ebyo gye gimu ku mirimu gy'omubaka ow'ekitundu kyaba akiikirira kyonna gye emirimu egigenda okunkakatibwako nga ntuuse mu paaliyamenti okulaba nga ngituukiriza ekintu kye neetegekedde obulungi ddala. Weewaawo omulungi awuliriza yonna gy'osinziira okubeera ng'otuwuliriza puroguramu ya mukuŋŋaanya mu eyeesitukidde ensonga za kalulu 221 essaawa eno tulina omukyala Nassolo ate nga azze okulabika ng'akiikirira bannaffe aba Lubaga South gye muli kubanga muli kumpi nnyo ffe tumanyi nti muwuliriza. Ayagala okubeera ng'otwegattako osobola otukubira ku ssimu nnamba 0756513513 oba 0774553513. Gwayagala okusindika SMS oweereze ekibuuzo kyo naawe osobola okikolera ddala ku 0774557513 eyo ya SMS yokka. Bw'onoogiweereza weerezaako erinnya lyo ne gy'osinzidde oba oliawo n'ekibuuzo kyoyagala okubeera nga omubaka wo ayagala okubeera nga ate akutwala mu Lubaga South kyayisobola okubeera oba ekibaluma nga mmwe. Then ow'amasimu osobola okubeera nga naawe okola ekintu kyekimu beera ng'otukubirako sobola okubeera nga ate twogerezeganyako naawe ewamu n'omubaka wo Honorable to be ndowooza sikoze ensobi sinsobi n'akamu oyinza okugamba omubaka wa Lubaga South 221. Weewaawo otubuuliddeko nti ensonga z'omubaka kutuukiriza birowoozo bya bannayuganda oba abantu be bakiikirira n'otugambako nti ogenda kubeera ng'obakolera ebyamalwaliro ebyobulamu ogenda kukikola otya kubanga tekiri mu mirimu gyo naye nga bannalubaga bageetaaga? Ensonga eyo nti ŋŋenda kutwala ekirowoozo ekyo mu paaliyamenti era nkiguze babaka bannange nkyanjuleyo bakiwagire bannalubaga tufune eddwaliro gano ga ssemalwaliro agajjanjabirwamu endwadde eza buli kika nga si health centers nga bwe tugirina ey'Ekitebi. Twagala eyo eryo eddwaliro ery'Ekitebi lifuuke rifaro kubanga mu division zonna eza Kampala ezikola Kampala Lubaga yokka yetalina ddwaliro eryo eddene
ate nga tulina abantu bangi ne division yaffe nnene ddala ew'emisolo buli kimu ekyetaagisa gyekiri okulaba nga tufuna eddwaliro eryo. Bw'otunulamu division y'e Makindye erina Kiruddu, ey'e Nakawa erina eddwaliro, ey'e Kawempe naye erina. Lwaki Lubaga terina? Kubanga ebadde terina baweereza basobola kutwala kintu ekyo, ogwo omulamwa nga tebagulaba. Sigamba nti nze ngenda okuzimba eddwaliro eryo, naye gavumenti ya Robert Kyagulanyi olw'okuba nze ngenda kuba omu ku basaale mu buweereza obwo erina okutuwa eddwaliro eryo litutuukeko, tubeere n'eddwaliro erya rifaro wano Ekitebi ettaka weeriri n'obusobozi weebuli, ne baddira emisolo egifuluma mu Lubaga ku makolero agali e Nalukolongo Nateete nga n'eryange mwolitwalidde. Tuwa bulungi nnyo emisolo egisobola okuleeta eddwaliro mu kitundu kyaffe. Oyogedde nnyo ku mubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira ekisinde kya People Power ewamu n'ekibiina kya NUP, National Unity Platform. Ova luyeeyo oba? Ensonga eyo njagala bannayuganda, kino si kya bannalubaga kyokka, tutunuulire obusobozi bw'omuntu. Tulaba Robert Kyagulanyi bukyalubanga lwa Mmindi nga yalina obusobozi obugenda okuleeta enkyukakyuka mu bitundu byaffe, kubanga Lubaga South ebaddewo ekiseera kyonna. Gavumenti zize zibeerawo naye tiwaliiwo ayina mumuli ogumulisa nga bwe tulaba Kyagulanyi emunyenye yaffe. Nze Kyagulanyi ye pulezidenti wange 2021 kyova owulira mwogerako, kubanga yalaze ti alumirwa bannayuganda, ayogera ebiruma bannayuganda ate alina enteekateeka zaabyo okubigonjoola. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu ssebo gy'oli, manya nti olina Nasolo Ujinire Lubaga wano agenda okuba nga atambuza ekintu naawe. Nze obw'amakolero, obwa minisita obw'amakolero awo wensibidde, kubanga mmanyi bulungi okuteekateeka abantu, kubanga nkikoze nga sinaba na kutuuka mu Parliament, okutandikawo amakolero amatonotono nenga kwasa abavubuka ne tutambuza emirimu mu Lubaga South. Ebbula ly'emirimu neribula mu bavubu neribanga eyo tuligonjodde. Abavubuka kati balina we beekutte, balina kye bagoberera nga batunuulidde n'emuvubuka munnaabwe Kyagulanyi Ssentamu n'omuweereza omulungi Nasolo Ujinnya 2021. Programu eyesitukidde mu mukuŋŋaanya kati komewo. Akuyiseeko wagasubiddwa, tewagategedde, tewabaddewo oba tobimanyi, olina majabulule. Kati Cream wuuno mukuŋŋaanya. Weewaawo Cream yono mu mukuŋŋaanya 26 zeekazaako ezigaana essaawa emu ey'akawungeezi k'olunaku olwaleero. Mwebale nnyo abasobodde okubeera nga musindika obubaka, era nga ngamba nti nawe wali eyo osobolera ddala okubeera nga otukubira ku ssimu namba 0755313513 oba 0774533513. Gwowa obubaka ojja kubeera ng'otuukirira ku 0774107513. Eyo ejja kubeera nga ate eyitibwako SMS zokka. Tukyalina omukyala Nasolo era ng'ono akugamba nti abalubaga South azze okulabika nga ate ababbulula gye mubadde ababaka bonna bonna ababaka byamaziga yagamba nti yeye ansa. Mukyala Nasolo weesowoddeyo ng'omukyala, lwaki ogamba nti nze mutuufu? Ensonga eyo ngikonyeeko ne mu kwogera kwange okusoose, naddala mu nsonga z'ekikyala wenjagala tusimbaawo essaawa eno. Tubadde tuteekayo mu Parliament abantu singa olaba percentage abaami be twakasindikayo n'abakyala, abakyala tubadde ng'ekintu kino tulowooza nti tetusobola, naye nze njagala ngumye abakyala nti ku luno tutwala ebitundu 52 mu balonzi be tulina, 52 ku 100 mu balonzi ab'erubaga. N'olwekyo n'ekitegeeza ebintu ebiruma abantu eba ebisinga okunyigirizibwa okuliwo oba obwetaavu obuli mu Lubaga, n'ekitegeeza obwetaavu obwo ffe tukunnumulako obwetaavu bwa bitundu 52 ku 100. Tububa nti abantu tebalina matawaka oba munnyu, kitegeeza ffe abakyala tutwalako ebitundu 52 ku 100. Kati abakyala guno gwe mulembe okulaga nti tusobola
nze kati wennaava ngenda kuba ndasseewo omukululo nga mukyala omugenzi omwagalwa mukama muumuze emirembe Winnie Makumbi bwe yajja n'atema evvuunike n'agamba n'abakyala tusobola kati omusingi gwe yateekawo kwe tuyimiridde nange nenfutukayo neŋŋamba abakyala naffe tusobola siwaliiwo nsonga eŋŋaana kuweereza nga mbadde nzirukanya kampuni emyaka egisoba mu 10 nga mpa abavubuka emirimu abasoba mu 6 kubanga ewange gyenkuŋŋaanyiza plastic ennalukolongo nkozesa abavubuka 65 gyokola ki nkuŋŋaanya plastic asuuliddwa azibikira emyala ne mmugjayo nga nkozesa abaana abo ababadde batalina mirimu nabakuŋŋaanya tumugjayo ne tumusaanuusa ne tukola ebizimbisibwa mu plastic oyo ne tuba nga tulongoosa obutonde bw'ensi ate bwe tujjamu ssente abavubuka bwe tubawa emirimu abakyala bwe tubawa emirimu kubanga emirimu egyo ngikola n'abavubuka n'abakyala ekkuŋŋaanyizo lyange singa onkyalirako ojja kusanga Mukyala Nasolo watandika dda okukola enteekateeka z'abavubuka n'abakyala kyoyagala okuŋŋamba ekyo ensonga eyo ngikwasizza maanyi kubanga byebyo ebiruma bannalubaga South Mukyala Nasolo bye natunuulira kati komewo awo wennyini ku nsonga z'abavubuka n'abakyala weebale nnyo oli mu program mukuŋŋaanya mw'omanyira amawulire agafudde mu lunaku ne bannamawulire abakugu wano ku Soul FM. Yeesitukidde tetugamba tutavumulia tusonge mbere twanga kalite katuwa w'ekiwukizo eri gwagenda okwesimbawo tukutuusaako omulonzi gavumenti etuyambe tukole tetukyanyiriranga ettalaba omulonzi Salt Media ekutuusaako oyo ayagala okubeera omukulembeze wo gwe weesalirewo tetutegekera mbaga tetutegekera pati basebo ne banyabo tetutegekera show tutegekera kalulu ka 221 ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali ebyobufuzi n'enkulaakulana ate abamu bagamba nti Norbert Mao alina obululu % ku buli 100 kakati oyo atalina mugaso lwaki temumuleka n'agenda asinikira eri ebinnyo I am not fighting for you, I'm also fighting for myself to be free. My mission is not to fight to be a leader. My mission is to fight to be in a free country. Yeesitukidde now this idiot he say you come I give you food, you are an enemy, we are going to crush you just because of greed for power. They think that this will make them popular. This is criminal, so that must not be tolerated even for one day. Monday paka Friday saawa emu ey'akawungeezi paka ku saawa 2 ne ku lw'omukaaga saawa 2 ez'okumakya paka ku saawa 4 ku Soul FM. Weewaawo omumbejja kituufu ddala tusanyusa okubeera nga tukukyaza era kansuubire nti essaawa ene mutegenda kuyisa bubi tukuwadde bulungi nnyo ka welcome kituufu ddala konyenyeza ku mutwe nkakasizza nti osiimye ddala enteekateeka walese ondeseemu akantu neŋŋamba nti omuntu tanaba kubeera ng'alinnya mu ntebe naye amaze okubeera ng'aleyinga foundation nteekateeka kizoyina eri abavubuka n'abakyala okutwaliza ewamu oba banna Lubaga South zosobodde okubeera ng'okolako ze twogerako kati okusooka kwa byonna njagala bannalubaga South bategeere nti mubaka omutuufu munnalubaga South omujjuvu asobola okutegeera ebiruma bannalubaga n'ebirowoozo byabwe asobola obitwala obulungi mu paaliyamenti era ne bikolwako era ne biwulirwa kubanga ngenda kusitula eddoboozi lya Lubaga South nga bwe baaliwuliranga ku mulembe gwa Damiano ombuuzizza ebyo enteekateeka zange nga bwe njogeddeko nasookera ku byabulamu bwe nalaba bwe ntyo naliko Germany eyo n'ensakayo ambulance omubaka ebyo byakola bw'alaba obwetaavu bwe buli omukulembeze alaba engeri ki gy'ayinza obbunogeramu eddagala obwetaavu bwa ambulance nagenda n'ensaka ambulance e Germany nengireeta mu Lubaga South omulundi ogwasookera ddala bannalubaga South okulaba nga tufuna obuyambi bwa ambulance obwoliwo 24 hours essaawa yonna okuba ambulance eyo kati ojja kulaba waliwo abantu abatajja na program
nolaba bambi nga boozaamu ate nabo nga bakola ekintu ekyefaananyiriza nga ambulance naye ng'ey'omubaka Nassolo yo erambikiddwa bulungi nga ambulance era yava e Germany nga ambulance. Ekintu ekirala kyenteekateeka ebyobulamu nga nkyabitadde awo kyokka nga y'ensonga esinga kubanga obulamu bwe bugagga. Ebbula ly'emirimu mu bavubuka. Enteekateeka zange za kulaba nga tulaba ffe bannalubaga abakulembeze nga tulina enteekateeka y'abavubuka okulaba nga bafunibwa ekyokukola nga tuteekateeka nze nga munnamakolero nina obukolero obutonotono omuvubuka ne bw'aba ali ku lubalaza lw'abazadde be asobola okutungirawo engatto za craft. Twateeseteese garage ez'okuyigiramu emmotoka. Garage emu eri Mutundwe, endala eri Nalukolongo, endala eri Mundeeba. Abaana baffe abavubuka ne mu biseera bino ebya covid tubakumye ekkubo abeewaddeyo. Twagala abazadde abalina abaana be bateeseteese okwewaayo okukola n'okuyiga. Tubateeseteese tubatadde mu garage ezo basoma bulungi. Wano e Busega tulinawo ekkolero ly'engatto eriyigiriza abaana. Omwana mu weeks 3 wakwata amangu aba amaze okuyiga okukola engatto. Abasingawo awo oluusi bagenda mu mwezi gumu kitundu ebiri naye omwana at least ng'afunye ekintu ky'omu mutwe kuba kaakati tukitegedde bulungi nti omwana ne bw'oba omusomesezza bw'amaliriza ate oluusi amakampuni ga gavumenti olw'okuba gaatundibwa abaana tebalina bwe banoonya mirimu. Okusinziira ku baana abafuluma ne kampuni eziriwo ezigaba emirimu tekimala. Kati abaana baffe tubatendeka okukola ebintu ebisoboka ng'okukola engatto. Tulina abawala abakola tie and dye, tulina ebitenge tubayigiriza okukola ebitenge. Ebyo byonna ze nteekateeka okulaba ng'abaana baffe tulina engeri gye tubakumakuma. Mumbejja katugendeko ewa Robert Mutebi akubuzeeyo ekibuuzo kimu tulabike ng'ate tugenda mu mentions. tuyanzege Mumbejja Nassolo emyaka kumpi 27 ng'oli mu Lubaga South olabye enkulaakulana yaayo n'engeri gyezeemu emabega. Mu kiseera kino olowooza ki ekiremye abaakusookayo kyolowooza nti bannalubaga kye baba beesunga kyogenda okutandikirako ng'oggyeko ambulance mirimu n'ebirala embeera ya Lubaga South okutwayiza awamu naddala eyo gy'ogenda obbasakira mu palamenti? Ekintu kyendabye ku bannaffe abaatusookawo mbeebaza okusooka byonna kye basoboddeko okukola abakulembeze abasooseewo naye waliwo ebitatuukiddwako naye nze mmanyi obwo bwe bubadde obusobozi bwabwe omumpi waakoma waakwata naye nze ngenda kulemera ku nsonga eziruma bannalubaga ekintu ekyalemye abakulembeze ababaddewo. Okyali mu program mukuŋŋaanya mawulire meereere essaawa nnamba toseguka. Mawulire meereere essaawa nnamba toseguka. Programu ya mukuŋŋaanya Flavia Riga Robert Mutebi tukyakutambuza ziri 11 zokka ezibulayo okulabika nga tukusiibula. Abakadde baffe ab'ekkanisa bajja kubeera nga bajja bakwongerayo n'ensonga ezikwatagana ne Bayibuli mu programu ate ey'emisingi naye nga tukyalina Omumbejja Nassolo abannalubaga gwe basunze okubeera nga ate abakiikirira mu kisanja Virginia Nassolo ayina erinnya ery'ekimbejja ery'okubiri ery'oluzungu erinnya zibuzibu eryo naye mukyala Omumbejja akalulu kali scientific kyamaze dde okubeera nga kisalibwawo. Oli mumativu nti onoosobola okutuukirira bannalubaga bonna n'obabuulira ebizibu ne bawulira endowoozayo ne basobola okwesibisa n'akalulu oba owulira nga twandizeeyo ku nkola eri eya laalizi? Guno omulanga ngenda gukuba nga ngukubira gavumenti eno eteekateekwa okulonda okwa 2021. Nsaba gavumenti eno etunuulire bannayuganda engeri gye bakaluubiriddwamu ku nsonga eyo kubanga tolina bw'ogamba nti akalulu kagenda kubeera scientific kagenda kukolebwa ku masimu. Bannayuganda bameka abalina amasimu? Omanyi waliwo bino ebintu kugamba okulinyirira eddembe ly'abannayuganda ate n'oyisaawo. Kino okulinyirira eddembe ly'abannayuganda. Kakati nganza agenda mu Lubaga South. Waliwo abantu bange abatalina na TV ng'olwaleero ne bw'aba agirina yagizingako tasobola gisasulira musolo. Essaawa eno kyaliko kunoonyeza bantu be kyakulya. Kati omugambe nti ate akalulu kagenda kubeera ku TV, kagenda kubeera ku simu. Data baamutugulidde, amasimu baagatugulidde okukunyigiriza bannayuganda. Ampuliriza
kino ekintu tusaana tusibe kikookolo tugaane embeera eno kubanga kiri gye tuli. Bannayuganda temwegaya eno ensonga tusobola okugisibira ekikookolo ne wabeerawo enteekateeka ezisoboka bannayuganda gavumenti eno neziteekawo kubanga erina obusobozi. Ssente emitemwa gya ssente egigenda nga gisalibwawo paliyamenti ya Uganda nga zigamba za kulonda mubeeremu n'ensonga eyo y'okututeekateeka obulungi okutussa mu bisaawe ne batuteerawo we tunaabira ne batuteerawo masiki ne tuzambala naye ne tuwuliriza ababaka nga nze omulundi gwange guno gwe gusoose okujja eri Bannalubaga South mbanjulira enteekateeka zange nga bandaba nga bampulira nga twogera nga bambuuza maaso ku maaso kubanga Bannalubaga bagenda kujjirwa abafere bangi kubanga bino ebintu oli ayogerere ku radio nga tomulaba nako. Naye twagala ffe Bannalubaga twesalirewo nga n'omuntu tumulaba kati nganze abantu bamanye nti nasolaasula ekakeeka awangalira mu kakeeka emyaka kati giri 27 nga ndi mu kakeeka awo bamanye nkolera Nalukolongo bategeere nti ono wamma gwe yasaanidde. Naye bunabeera ku bya sayansi omuntu ow'omu ghetto ayenoonyeza ekyokulya talina ku bya TV anaategeera atya omuntu tajje na batufera. Mumbejja Nasolo obudde bututwala naye bwe mpita ayitako mu messages ono agambye nti Salt FM nze Wamono Arafat nebaza bwebaza kubanga oyo honorable to be aina vision. Nono nagamba her visions are very good. She deserves Emma from Chibuku district. Waliwo nagambye nti the first time yokufuna Salt Media Lines, that's good. Then nono nagamba nti nyabo nze tumwine amanya nti mugenda nnyo naye ate musooka ne mutubulira visions zammwe nga nnungi wabula bwe mutuuka okutuukayo ate mukola birala. Kyanukuleko ogwo omulembe gwa Kyagulanyi tegujja kubeeramu ebyo. Ekyo ekireese Kyagulanyi okulaba nga akwata emmunyenye akwata omumuli atubeerere emmunyenye. Emmunyenye oyo yennyini mugamba atunulire Kyagulanyi ebintu abikwase Kyagulanyi 2021 ekyo tekigenda kubeerawo kyekyatujjeyo ffenna okulaba ng'ebyo Bannayuganda ebibasaanira bibafuna. Akozi nze katono nnyo nga tetunaba obaolya kuva ku seeti mu mbeera eno gye tulimu bw'otunuulira abantu abagwanyiza okwesimbawo ku Kyalubaga South bayitirivu nnyo obala n'emikono ne gigwako n'engalo ne ziggwayo. Olabawo engeri y'enkizo yonna gy'olina nti abasajja bangi abeegwanyiza ggwe olinga omukazi omu ajjidde mu basajja abangi nti oyinza obbameggerawo tobatidde. Ekyo si kitwala ng'ensonga nze okubeera omukyala. Ensonga eriwo nti nze nina obusobozi nze w'enkizo nina enkizo lwa nsonga nti nze mmanyi Bannalubaga nze munnalubaga omujjuvu asaanira okulembera ekitundu. Abamu bazzeemu buzi kuva mu bitundu eri baawulidde nti e Lubaga waliyo omugano gw'okwesimbawo naye nze nzekka asobola n'okuwa abantu endagiriro yange nti kyama bwoti otuuke ekakeeka. Abasinga tebalina na address mu Lubaga tebalina nteekateeka tebalina kulumirwa. Omuntu avudde eri anamanya ati ekiruma Bannalubaga nze awo wendi awo nti bagenda Bannalubaga mu kisa gwabwe kati bakube ttooki mu buli muntu azze tuzze bangi naye mutukube mu ttooki. Oli omubuuze ng'okwesimbawo tekunnatuuka obadde okola ki? Obadde okulaakulanya otya ekitundu kyaffe? Obadde oli ludda wa? Naye nze mbadde mu Bannalubaga emyaka 27 ng'ebituukawo byonna bitunyiga wamu nga mmanyi bulungi okubivunuka nga tukwatidde wamu ne Bannalubaga. Okay, omulungi awuliriza tetusobola kubeera nga tusukkako wano sibula kuba tuwuliriza mu ddakiika eno. Bassebo ne bannyabo abatuwuliriza Bannayuganda Bannalubaga South mu ngeri ey'enjawulo ndeeta essuubi mu Lubaga South. Bannalubaga South ku luno temugenda kwejjusa. Buli kye musuubira mu mubaka mugenda kifuna mu Nasolo Virginia kubanga buli kimu akimanyi. Embeera gye muyitamu essanyu lye mwali mwesunga mu mubaka mulifunye kubanga ffe abakyala bwe tukwata ku nsonga tugiggusa. Olutalo lwe tukwata terulema ng'omukyala alukuttemu. Mukimanyi bulungi nze mbadde ndi mu mmwe nga mpeereza ewa Ssaabasajja mu Buganda twezimbe. Mbadde mpeereza e Lubaga mu ngeri ez'enjawulo mu Ekereziya. Mbadde
nga ndi Rotarian nakati era ndi Rotarian omujjuvu aweereza amanye ebiruma abantu ate n'abinogera eddagala mbadde mummwe nga njiya okulaba nga abaana baffe abavubuka bafuna emirimu kaakati n'abakyala tutambulira wamu nsaba munteekemu obwesige 2021 bw'eneetuuka ate tubeere nga tugenda mu maaso.